okyala ba program omuntu w'abantu bagamba ensimbi z'obusomesa ziba ntono ddala era ng'omwana w'omusomesa okulya ku nkoko edda kyabanga kizibu mwafunanga akadde ne mulya ku nkoko n'abatwalako autu ne mulyako ku kinyama of course era omuzadde omulungi afuba akatono kalina n'ayiiya n'abafunirayo ku oluusi ne mulyako bulungi oluusi ne muli obubi naye nga ekirifane mala nkirowoozaako kati edda nze nga siranda sikirowooza nako nti tulidde bubi I just look back nga wange tekyali bulungi at least we're comparing with what's going on now olaga nti n'ebintu tebyali byangu era nonga okusimira ddala bana omukyala nga yabafuba kuba many times twali oluusi nga tulwawo ogenda ku ssomero naye nga Father Grimes bwe tuba tetuliko ku compound akitegeera olwendere gye twali tukuba mu kuyimba ne mukuzannya kabuza at the Magolas here nti tebannadda tamumukubire mugamba abaleete anaaleeta nga afunye mu isomero yali mu masomero ge yali nga yayembanga ino mu primary school ne kamonkoli yali mukwaya yajja tulo girls yaba mukwaya era nga ni kwaya leader bw'ava eyo nze bansuubwire kamuli as the deputy principal of that college namutwala na Masagali nga Gimwidhi bwe ntuuka eyo yayemba ku katono kati nani muzeeyi oyo nani muzungu oyo mwogere muzungu Father Grimes yamulengera she became a darling to him nga kubanga yali mwembi yaba mwembesa mpegano ekiseera kyatuuka yabanga n'atwala ni kwaya ku music festivals in that region wano Busoga ne Kampala kale yamwenda ino so ekitone kyatuyamba nnyo enamasagale naye mu bulamu bwamwe nga mukula waliwo emirimu gye mwayambangako maama wammwe okufunayo akasente ng'oggyeeko ez'obusomesa waliwo ebintu ebirala bye mwakolangako ewaka okugyako bwe twali ng'abaana bwabeera wakazukka longosa ennyumba fumba ebyo naye tetwakolako byakuleeta ssente era ekyo mu butuufu kyali kikyamu kuba kati era jjo twali twogera ne gyewali ntakawalya natugaende banne obusomesa buli fane tetwakeera kuyiga entrepreneurship kubanga tubeeraawo okuzannya so nga okuva edda nedda muzeeyi ye yali ng'aba n'akalimiro muli carrots muli cabbage muli lettuce naye nga tubeerayo okumuyambakoawo naye nga tuyinza kulowooza nti oba tugende tutunde nga biri for home consumption tuubumyu nga muzeeyi akola ebintu bingi ku mucompound eyawaka ku mirimu gye twali tutambuliranga bani be mwasoma nabe namasagale nga kati osobba tunyumya ne tugamba nti ono yono let me see Conrad Nkutu nali ntuula naye leero bamwyita Kabushenga yalinga Robert someone mukamawo teyalinga Kabushenga bamwyitanga Robert Mukoli Mukoli I think so naye is Kabushenga then Hans Paulsen you manager wa Vivo wanaye namasagali nekutte Kampala kati bwe nkitunula aba obsessions Matthew Nabwiso movie actor atenga kazini wange abawala kanzire ku bukyala Rita Kibombo bangi nyongere abo batumala ani yasinga okusumbu wange ennyo Conrad Nkutu yambuulingako nga n'akajja yantiizinga ekyo tukireke nanyiga ebyabato bantiizinga nenyiga nga ndi mupya mu ssomero nga kale sikijjukira naye seerabiranga nti yantiizinga muko bakutuuma erinnya nickname epatiikeko wakyali ki naye nga yali antuula mabega bantiizinga mwana mupya wuuyo kaaliwo olimba waliwo kyoganya tubuulira sikajjukira bulungi mutuufu naye kyenzijjukira nti bantiizinga si nnyo naye katono obulamu bwali butya namasagale obwali fun kuba nava mu ssomero ya all girls school ne nyingira e mixed school
kati ne activities like okero okuva kumacha webuzibira ngokoye nokowa because time buli kimu kitambulira ku time activities okuva kumacha cleaning bibina break lunch beach. Then okuva ku 5 o'clock all the various activities buli omu ngo inogenda bogenda mu swimming ogenda ogenda mu maato ngogenda ogenda kuyimba ngogenda ogenda mu table tennis ogenda mu mazina. So nga the whole compound ebeera busy for up to 6. Everyone you have to be in some kind of sport. Era gwa batubulira enjawulo y'essomero nga lya bawala bokka n'essomero eri mixed mu lulimi olufootifooti. Kubanga wasomerako muli abawala bokka. Bokka Kakati sijjukira nnyo difference y'amaanyi. I just fitted in. Saafuna buzibu buli awo. Yali somero limu abalenzi so what. Naye ate e Nabasagali nga father afuba nnyo okulaba nti tetweyawula tulinga family. So era bwayingira mu room boy girl bwe muteeka okutuula. Ku desk mulina okubeerako omulenzi n'omuwala mulenzi n'omuwala. These are your brothers, these are your friends, you have to mix. Anti wenkuza ye mabega kyekyo kye nkubuuziza nti wali mu ssomero lino ery'abawala bokka watugambe Toro Girls. Yes. Bwali e Toro Girls bwewajja eno biki bye walaba bye wali osubwa? Wali tosubwa kubeera kulaba ku balenzi awo. Okubeera mu bawala nali nsubwa abalenzi. Munaye saakirowooza nako actually. Mm. Nava mu bawala n'ezira wali oh boys happy. No, just moved on. Such fako nnyo. Abaana bakuyitanga linnya ki? Kusomera. Nali lwekyo magoola. Mpozi nga ndi muto nnyo nali kinenenene wekiti. Nga bantizinga kabwanga sa remember nga bagamba mbidde. Manye mbidde ebeera ebeera thick. Nga nali kinene nga bampa mu mbidde. Nga bakuyita nti mbidde wuyo. Tewakabanga. Ndowooza nakaba muko. Naye by then nga tuli buto nnyo so. Naye olaba nkijjukira. Kyakuluma. Kyannuma. Kiteekwa okuba kyannuma. E Nnamasagali mulina entambula eyali enjawulo gye mutambula. Posture? Yeah. Ekyo father yali akyagala nnyo ng'agamba nti olina okutambula ng'oteredde. Era nakati ndowooza nkyatuula bwendi. See, I can't slouch. Feeling funny. Why you have to sit up tall. You have to walk tall. Kubanga n'omugongo kati wanoze went today to Delhi. Oyina ositulako amabega okwenti ngobeera bwote olina okugira kaavu y'omugongo nga guvuddeyo ekifuba n'okisindika ate nga bazadde baffe twakula bagamba tolalambuza kifuba ngaera bakikuba nekiddayo kati awo posture y'omugongo ng'otandika ogenda okula nga spine ekola bwete kati nina kubeera bwote nina kubeera bwote ate ntambula ng'otambula bwote you walk tall tugereze mutulabe ntambule tugereze mutulabe mwana seriously I walk so. Twagala kutuyigiriza. Oyinza okutambula ng'okoze bw'oti. Tutandisoro. Tutange ky'olinga modo. Nganda. Bwe yalinga abayigiriza mu mino. Yali atuyigiriza through modern dance, kati when you are doing modern dance, creative dance, bye bintu byonna byemukola, you're looking at posture, you're looking at, it's a whole personality. Engeri gye weeyisaamu. Kati omuntu aslouches n'omuntu ali tall osooka kulaba ani olaba enjawulo eyo kati bula abaana be Nnamasagali bali buli wamu because bakula they talk to people they look you in the eye you know so bwagenda ku interview gw'osooka okulaba kuba ye is looking you straight on ayogera naawe akulaga nti kyayagala akyagala akulaga nti tatidde so omuwe omulimu kuba oyajja kukolera ekitegeeza amasomero gonna gabeerenga Nnamasagali bayira amasomero mangi gakopa ebyali ebyaliyo bino creative dance ezola akati mu masomero obsessions is a full product of Nnamasagali and it was very successful ndo nawagira abayayita mu nnyo nnyo mu byamazina abaana abayimbi bangi baava Nnamasagali Juliana Kanyomozi Nnamasagali ani omulala Irene yali Nnamasagali I'm not so sure amanyi bo batooko nali navaayo naye abasinga baayita Nnamasagali so he did something right yakola ekintu ekirungi netufunamu kuba kati ffe tuli kye tuli
olwa training yeje twafuna nze kene nyumiriza mugenda yo wali wekisera we yabazanga yo tukezenga olimiridde nga wali nagamba ne baba tendeka nga waliwo session yo kutendeka nti bwoba oyogera oyogera bwoti bwoba otambula otambula bwoti bwoba kati okwogera for instance twaina kyebayitanga elocution competition ngoina okuyiga poems ezo biri oba za Shakespeare or Wordsworth or any kind of poet ngoina okuyiga kati ne mukompitinga ojogedde oti how to have you presented poem eyo so eyo elocution competition ya kuyigiriza speaking pronunciation diction so ebyo byakusala ne bakuwa marks kati bulinga tubera mu mayumba houses cranes eagles leopards lions so na elocution competition eyo tu competing na mayumba kati nyumba esinze mugera mu accumulating marks up to the end of the year abasinze mwe muwangula bull the roasting ngojoko kuyimba cheshira chwali wenyigiramu amazina nga manyinya ewe no chidi nenyigiranga nyo mazina njagala nyo na creative dance nali mwangala nyo naye nga kati attention kuba nali choir leader nga kizibwa okubeera mu activities endala because I had to lead mu music naye nga I used to do creative dance I was a very good netball player team ya finger ya kabenje nyo ni drama I won a lot of awards mu drama and traditional music okuduka ko nganzira speed bulungi nali manya mazina wagayigira eno wake waffe gye batuzaala cheyongerako bweyongezi okuva obuto mu kwaya nga erambeera ku bazinyi tuzina na maduka dodi wiki all those amazina agali different ketwakolanga mu masomero kali ngenda okutuuka na masagali yo yakyongerako bwongezi kuba era ekyenkarejinga nga tubone traditional dance festival abaganda ne mujja ne mukole ekyammwe abasoga ne muteekawo ekyammwe abakyoli buli tribe ereete ekyayo kati mu practice omwongera tuyigira ku balala ebiva mu mawanga amalala naye okyagasobola agankugerezeemu ojja kutugerezaamu nga tukomyewo ali ku Bukedde TV tulina n'omuntu w'abantu waffe Rachel Magola nga atuyisizaamu obulamu bwe bubadde butya ebbanga lino lyonna obadde omuwulira kkoce byonna ogenda kuba ng'obimanya wano ku programu omuntu w'abantu nange Sumaya Mwonge tovao.